Fayirokummeeza ku Bukedde TV tukulamusaako nnyo ne tukwebaza okugoberera pulogulaamu eno buli lwa Sande nga gataliiko nfufu gawedde. Nze Richard Kayira Ssaalongo tukulage ebyo ebituukiddwako ku fayiro ya omwana oyo eyabulira mu katale aka USAFI ate oluvannyuma tugenda kutwala ku fayiro endala. Tutambule ffenna. Ow'ekizindalo nva namukubira salaamu ne mugamba musiraamu salaamu aleikum bava kunzijako omwana wange mbadde nsaba ompisi z'ekizindalo omwami oyo yagaana. Nandagira male kunoonya Chaimani yamulagira. Muddamu ne munnyonnyola ne mugamba Chaimani taliiyo n'angamba gende wavasi ne mugamba bonna tebaliimu tewali aliyo mu ofiisi. Kaakati oluvannyuma nziruka nzira wano ku USAFI olwo essaawa zigenderedde neetoolodde wonna siri kulaba mwana. Kumbe ng'omwana baamuyisizaamu dda era baamuyisa ku mulyango gwa mu ngatto. Maama w'omwana yankubira essimu essaawa bbiri ez'ekiro n'aŋŋamba nti omwana abuze. Ne mmubuuza nti omwana abuze abuze atya? Kati teyanninda na kumubuuza ekyo essimu nayagikutulako. Nalowooza oba bano baffe ne nzira kuba eddoboozi lye nnali ndimanyi ne mmukubira. Ne mmubuuza omwana abuze atya? N'aŋŋamba omwana abuze gambye omwana abuze ky'oba omanya. Fayiro gye twakulagako gye buvuddeko ey'omwana Rahmah Nansamba, omwana ono yabulira mu katale ka USAFI mu December w'omwaka oguwedde. Ku Mande ya wiiki eno nga June 7, omukyala yakwatibwa ku bya fayiro eyo, amanyiddwa ennyo nga maama Jamirah, yaleeteddwa mu kkooti era ensonga omulamuzi n'aziwulira oluvannyuma omusango n'agwongerayo okutuusa nga July 19 omwaka guno. Wabula bazadde b'omwana ono si bamativu nga bagamba nti bategeddeko ku nteekateeka ey'okuyimbula maama Jamirah nti awoze ng'ava bweru, kye bagamba nti kiyinza n'okukonzibya kaweefube w'okunoonya omwana ono abuze kati emyezi 6 bweddu. Bagamba nti okuyimbula maama Jamirah kijja kuba kya bulabe kuba n'omuntu omulala gwe balumiriza nti alina kyamanyi ku by'omwana ono John Baptist Kaweesi naye takwatibwanga era nga mu kiseera kino ne mu katale yaddukamu. Ku olwo lwe bazuula akagoye ate bajja bagamba nti baalaba maama Jamirah n'omwana ng'amwambulamu n'akagoye. Okiwulira? Kati ne ŋŋamba ayi onemugamba ndowooza olaba. Twagenda luli okuggyako abantu abo statement ne bakola ki? Ne bagaana nti teboogera ku nsonga za mwana era bo tebalina kye bamanyi baagala okugira nga bakyali emmere oba bakyakolera mu katale. Kati essaawa eno ate bagamba nti baalaba maama Jamirah n'omwana ng'amuggyamu akagoye. Ate nga luli baŋŋamba nti sooka ote maama Jamirah tusooke tuwogere ku nsonga zaaki z'omwana. Kati ebintu byantabula. Bwe twadda ku odi Kampala babalaze omukazi ne bagamba nti y'oyo maama Jamirah. Kati ne wabaawo amubuuza simanyi omwana bikoze bitya? Bamubamuwa ne badda mu kafuba awo saamanya bye baayogera. Ayi onazaayo oli na bano ne batambula abakyala ne bakola ki? Ne baddayo. Kati ayi onaagamba Kaweesi ŋŋenda mmusigaza wano. Era okusinziira ku byenzudde Kaweesi ono kaagira akola ki? Abeera wano kuodi Kampala. Kati Kaweesi yabeerawo kuodi Kampala ndowooza ennaku zaali 3 oba 2. Naye ng'amawulire eri mu USAFI gakola ki? Bagamba Kaweesi baamukutte. Kaweesi nze nasigala nzirayo mu USAFI nga mbeera mugamba Kaweesi kaba mukwate gwamusinze omwana w'abandi yabadde akola ki? Akwatako akwata waaki? Ate bamugamba mu omwana agaanyi. Nsaba abo abali mu katale mwenna abalina kye mumanyi mbeegayiridde mwogere omwana wange kuba abamu mulina kye mumanyi. Mwalaba omwana wange bwe baamutwala wankubadde temwamanya gye baamutwala. Naye muveeyo mwogere amazima Nansamba alabike.
Mbegayiridde mwenna nsaba abasaba poliisi eddemu enoonyereze omwana wange kyensaba. Mu ngeri yemu waliwo n'omu ku bakyala eyali akolera mu USAFI ng'ono teyayagadde kumwatuukiriza mannya wabula ono alumiriza nga bwe yalaba kaweesi ng'atambula ne mwana ono enkeera w'olunaku omwana lwe yabula. Olukuba bwe baakikola mu statement lwakeera kutonnya kw'olwo zaali ku makya nga zigenda mu ssaawa bbiri awo. Akateeteeyi kaali kalimu erya bbulu ka openi yago ne mbuuza kaweesi oyo yadda ku mutabani onangamba analogo gyali wakati bw'atunuulidde omwana simuka namulabako yali ava ku USAFI olaba nga wakayita kapolisi kawo ngaakukula deno nga obumuyita kusawa yakwinya nga wali bbala waliwo engeri ya tooyi eri ku luguudo batereka osimanyi bumonde bikyawo wetwaye simumanyi bikyawe nga tatuse okwosalira ku kibumbe ne wakatiika kyawo eyasalira singako amaze okusumiza nti omwana mwali mukala bweti n'ekikula kyabumugolomiwege kineekuba yakeera kusonyi waliwoka nti omukala gwali. Abantu ab'enjawulo mulina abakulembeze mu katale kano bazze bawa obubaka ku kirina okukolebwa okulaba ng'omwana ono eyabulira mu katale ka USAFI kati emyezi mukaaga bweddo ng'azuulibwa. Ngaye bo bwennyininnyini abasusa ekituufu bakimanyi kuba omukyala oyo ayinako akakwate esaidi ye nakasereeri ndooza bye bakyala abo abaagendanga nga basula ku ki ku kkubo oba basula mu butale kati embeera eyo siyinza giwakanya. Naye engeri gyeri nti poliisi enoonyereza kyasobola okubeera nga kituufu omwana ayinza okuba ayina omusajja gwe yamukola ki gwe yamuwa kuba wano tetunnafunayo incidenti yonna eraga abaana badde bajja babula naddala mu kisenyi wano naye nga balabika kuba oli tumugamba liita ekifaananyi ne tutimba ku poliisi then ne mu katale okubeera ng'omwana asobola okukola ki okulabika naye oyo atwatubuze tetumanyi kituufu ddala. Naye olw'okuba nti incidenti eno yagwawo fene tugisanga ng'ebaddewo ne tugaki kye tulina okukolawo ekyenjawulo okwawukana n'obukulembeze obukola ki wanu kitwetaaga baana mu katale tu tuteekewo ekifo ekibalabirira tukirookinge n'abasuubuzi bakimanye okwewala ebizibu ebifaanana nga bino bye tusikidde. Fe kye twawulirako nti kaweesi yaleeta omwana n'amukwasa maama we emirundi ebiri bwamukwasa maama we emirundi ebiri maama we yali alabika talina bwongo obufa ku mwana we kati tiyadda ye kaweesa n'abivaako n'agenda kuyengowa security ndooza n'agenda okukola emirimu emirala ate tugenda okuwuya nti omwana yabuze naye ate kati bino ebyokuga ffe netumanya nti ndowooza omwana oba bamulaba n'omulaba twali tulowooza ndowooza bamulaba oba maama we yamulaba kubanga byali byazikira kati ate byazzeemu kutuka buto kati abo byatukiddemu ndoza kaweesa bwe yabitegedde ndoza n'agamba nti abe sijja bisobola asooka embyewugule kuba naffe situmulaba. Ku fayiro y'omwana oyo yabulira mu katale aka USAFI tujja kwongera okugoberera ebinaaba bituukiddwako era tulowooza nti bwabaawo kaweefubaakolwa ow'amaanyi omwana oyo asobola okuzuulwa. Katumulemu katono tujje ate mu kudda tugenda kuba tukwata ku fayiro endala fayiro eyo nayo kumpi efaananamu n'ey'omwana oyo yabulira mu katale ka USAFI wabula ng'ekyessanyu kaweefube yakoleddwa oluvannyuma lw'ensonga zino Fayirokummeeza ziyingiramu muyiggo ne gukolwa era omwana eyali abbiddwa n'azuulwa. Katumulemu katono tujje tukulage engeri olugendo lw'okuzuula omwana oyo yali abbiddwa.